Okuviira ddala ku ntandikwa y'omwezi guno tuzze tukulaga emboozi ezikwata ku bibinja by'abavubuka ababbi abamazeeko bannakawempe n'ebitundu ebiriraanyeewo emirembe. Kigambibwa nti bano baliko be bakolera ababatendeka mize gino era waliwo abavubuka n'abazadde abaavaayo ne babaako abantu bebalumiriza okuba emabega w'ebikolwa bino. Abava okukola emirimu gyabwe obuzibu bwe tusanga tuba tulina seeri naye nga tuli mu ghetto. Mwe baalumiriza mwe muli Yunus Mutebi amanyiddwa ennyo nga Yunus Kabaaya ne muganda we Rukanga Saka amanyiddwa nga General Saka n'abalala be baalumiriza nti bali bazi ba misango kungwe gye buvuddeko wabulanga kati bakola gwa kutendeka abaana bato bubbi ne babakolerera okole kino n'ogaana ebampalana abagenda genda kuguleko omusango kati n'olumu n'oba nga tugenze nga kkubi essimu n'agamba so kompeeza ya 300 omugamba mbu siina n'agamba onyimye sente ngina kutwala ku polisi. Kina ajukirwa nti embeera eno yonna yatandikira ku muvubuka Isaac Najib Ssemwanga eyali amanyiddwa ennyo nga Boy Museveni abatuuze gwe baakakkanako ne batta mu nkola y'okutwalira amateeka mu ngalo ku nkomerero y'omwezi ogwokusatu omwaka guno nga baamulanga gwa bubbi. Bazadde ba Boy Museveni okuli nnyina Masitula Bisaso n'ekitaawe Moses Sonko baliko abantu ab'enjawulo okwali n'abamu ku bakulembeze b'ekyalo be baalumiriza okwenyigira mu kuto omwana waabwe. Banera bagenda mu maaso ne balumiriza Yunus Kabaaya okuluka olukolwa okuta omwana waabwe nga kati ab'ekitongole ekivunaanyizibwa kulwanyisa obuli bw'enguzi mu maka g'obwa pulezidenti ekya Anti Corruption Unit baakutte Yunus Kabaaya ne muganda we Rukanga Saka n'omusirikale wa poliisi Omaru Kitaka gwe balumiriza okwekobaana ne Kabaaya okulya ssente ku bazzi b'emisango. Wandi yamukwatako ko n'amuwa emitwalo gaalyana n'amuta. Kati eno luto omuta yamusaba ssente n'akologana ne vice chairman amanyikiddwa nga Tata Buwembo. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirulano Patrick Onyango akakasizza okukwatibwa kw'abasatu bano kyokka n'ategeeza nti mu kikwekweto kino baasobola okukwata abantu 17 ku misango egyekuusa ku bubbi nga kati balindiridde kutwalibwa mu kkooti. Bali mu kaduukulu kaffe ka Kawempe Police Station. Bano abavubuka tubaguddeko omusango y'obubbi obajo yito oyinza okuyita robbery. Ku nsonga y'omusirikale waabwe Omaru Kitaka naye eyakwatiddwa Onyango ategeezezza nti ono ogumuvunaanibwa gwa kulya nguzi era nti akyakuumibwa mu kaduukulu ka poliisi ensambya. Amawulire g'okukwatibwa kwa Yunus Kabaaya ne Rukanga Saka gabadde malungi eri bazadde ba Ssemwanga eyattibwa. Naye kati ssaawa zino bwe babeeranga ddala nga kikakafu baba kutte nange njagala okufuna obwenkanya. Namukadde Solome tayanukula omutuuze w'ejjinja Kawempe ng'ono aliko obulemu ayongedde okulumiriza Yunus Kabaaya ne banne okwekobaana ne bajingirira emisango ku mutabani we Samuel Ssekanjako ne bamusibisa eruzira. Ekyenneewuunyisa bonna abasatu abo bonna ba crime preventer ye bakwasa amateeka ate be bavunaana. Kuolwo yamusanga awo ng'ava kuleeta bintu bya capati n'amutwala ssaawa 8 n'okutuusa kati. Ebisingawo ku mboozi eno birindirire mu pulogulaamu ya Fayiro ku mmeeza eddako oluvannyuma lw'amawulire Agataliikonfuufu.